Okay, tubalamusizaako mwenna abatulaba. This is Jonate Sites. Emirimu gigenda gitya? Katusubire obulamu bulungi era buli kimu kigenda bulungi eyo. So, nga bwe twabasuubiza akalagaane. As we promised you that this site is 100% about construction. So, olunaku olwaleero twagala kumanya ku bya musenyu. Wano we tuli n'omukulu Disson era tukomyewo naye no paaka ndala mukko ya njawulo newankubadde ngeri ku luguudo lwe lumu Mitiyana Road. Video twasooka okubakolera ku bya musenyu tetwasobola gumalayo olw'ensonga twafunamu okutataaganyizibwa okutonotono naye kati n'atusuubiza tukomewo tukole video endala naye ku paaka yaabwe era eri ku Mitiyana Road. Kati nga bwe nabasuubiza nti we are here to give you almost 100% construction. Olunaku lwaleero twagala tumanye omusenyu kika ki gwe weetaaga. Gwe wenna agenda okuzimba ogwetaaga mu bika ki? Musenyu guvaawa, gukola gutya? Ye bw'oba olina enjiniya nga akusabye ekika ky'omusenyu. Bw'aba akusabye ekika ky'omusenyu kyo kifaanana kitya kati kye twagala okulagako nti oli bw'agaba agambye nti nno njagala omusenyu ogw'ekapeeka ya rera ekika ky'omusenyu kyaba akusabye. Buli kimu kyonna weekiri wano era tugenda kibalagako. Omukulu Disson agenda bitwanjulira buli kimu kyonna nga weekirina okuba. Ng'era we mulaba nti tuli ku kkubo. This is Mitiyana Road, of which Mitiyana Road kati gwe mwennyini ali okumpi ne Mitiyana Road yene yonna. Tusobola okusupplyinga buli kika kya musenyu kyeweetaaga. Tugenda balaga ne material endala nga nayini, amayinja, buli kimu when it comes to construction. Kale kati katugende omukulu Disson abeeko byatunyonnyola atweyanjulire akaseera kaabuze abadde ku kiki ekigenda mu maaso eyo. Kale omukulu Disson gyebale ssebo gigenda gitya? Akabuliriro nate era tuze tukutawaanye ku by'omusenyu. Kale beyanjulire otulagirire wano we tuli then otandike otuliramu ku by'omusenyu. waliwo plasta nyanja lwera byonna ng'ebizimbisibwa wobimanyi. Wali matafaali g'epumba gonna tugayina. Okay. Kati omukulu Disson omusenyu guli eri twandyagadde okusookera ddala okumanya lwaki gwawukana mu kala okuguno ogwa wano. Oyo bamuyita plasta. Oli plasta? Ono nnyanja ssebo. Tugende tumukwateko ndowooza. Yesebo. Tulina plasta mirundi ng'ebiri. Tulina ava ku Mitiyana Road ebiri. Ono ava Semuto Kapeeka. Oyo ava Semuto Kapeeka. Then ogambye ono plasta? Waliwo ono ava Semuto Kapeeka. Waliwo ku Mitiyana Road. Waliwo ne ku Mitiyana Road. Ono w'ekapeeka. Kakati byawukanira wa mu by'ensimbi mu by'emmotoka? Tebirina nnyo okwawukana kw'amaanyi. Wabula ono pulasita gw'olaba wano nga ebeeyi si teri waggulu nnyo. Muno omwaka guno mutuya kakalina emitwalo 14. Mitwalo meka? 14 ku 13. Eyo motoka kika ki? Erefu gye ndaba wano. Mitwalo 14 ku 13. Kapeeka. Okay. Olwo ng'otambusa twambuse ku motoka. Twambusa ku motoka endala. Waliwo forward zetulina zizaawo. Osobola okugenda kawo n'ozirabako awo yiiri. Okay. Endala zonna ziri awo. Muno mwaka tugiyira emitwalo 22.
22 kati omuntu ali ebusega atwetaaga ati 23 kati omuntu katulya tusika busega okweyongerayo nateeka mitwalo 24 nga eminze embiri gisabo kati oli ayinza okuba nga ali tugeza ali Kasubi Namuŋoona naye nga yeetaaza omusenyu ogwo forward yobo gimutwalira ku 24 biba bikyukamu okay ali within Bulenga Bulaga Suits kugamba ali okumpi ne MITIYANA road 22 forward ate bwaba akwetagisa forward box plaster aba kuwa emitwalo 5 lwengometa forward box. Okay, forward box eba yenkana etya mu bipimo? Okay, buno bu erefu bubaamu ku bunaku 3.5. Okay, kitegeeza yeno gye bagamba nti mubaamu forward zinga 2. Okay. Forward bibaati. Forward bibaati ate bagitunda batya? Tewabaawo njawulo. Okay, kati yambuka snow tracker. Emwana mu 5 olinga ayagala snow tracker. Tuli ku plasto weka peka. Okay, kati gye miwendo plasto no weka peka singa tuyambirawo ku plasto omulala. Yes sir. Kale tutwaye ku musenyu omulala. Eyo nyanja envube. Ennyanja envube. Ennyanja gye bayita envube. Lwaki bagiyita envube? Ekigiyisa envube erina akaweka akatono eyina ennene. Kyekyo nga bw'okiwulidde. Ate kati yo ennyanja eno gy'olaba eva Katonga. Eva mu Katonga. Kyekigiyisa envube. Okay. Kati eno nyanja ngate ndaba gwa yero kuba batera tusaba musenyu gwa Lwera, batera tusaba musenyu gwa gundi na nate ndaba guno gwa yero nnyo. Anti guno musenyu kigufiira ogwa yero. Gweguli guno si gwa yero nnyo. Ate waliwo ogutujjolaba ogwa yero ddala. Waliwo ogwa yero ogusinga ko wano kuba yero. Yes sir. Waliwo ennyanja tetulinamu kati eno ezimba. Ezimba buzibu yo tekuba plastic. Okay. Waliwo abazimbi abaagala ennyanja okuba plastic. Ezimba buki? Ezimba buzimbi. Mayinja bulooka mataffaali ga 99 webityo. Kokoto. Ennyanja bwe mulimu gwayo. Yes sir. Ate gatasobola gikozesa mu finishing. Gatasobola gikozesa mu finishing olw'ensonga ebeeramu amayinja nga gano. Kati ate finishing yeetaaga amayinja nga gano kitegeeza omugago oba ojja muzimbira ekibi. Okay, kati olwo tuwulira emiwendo gya bbeeyi gy'emmotoka. Ennyanja eno si ya ssente nnyingi. Ajagala ng'ali muno mwaffe Kasasa, Bbira, Bulenga, Nateete, Masanafu, Nankuwadde, n'ebitundu ebirala Buloba, Bujuuko. Emisomo etuuka emitwalo 14. Buno omwaffe muno Bujuuko 14 kitundu. Ekika ky'emmotoka oyogera ku erefu? Oyogera ku erefu 7. Yes sir. 14. Okay. Kati olaha emmotoka endala. Oyogera ku forward. Forward ejja kusanga ku mitwalo 22. Omwaffe muno ojja kuwa 7.
22 era nkuwase era oba omuwa sina tabuna muntu yenna. Aha, before ki ebyawukanako kweja 22 ebyawukanira era nga bwe kusomera masanafu nateete okweyongereyo Lubaga eyo Mengo yesebo byawukanira ddala omuntu ali Entebbe byawukanira ddala sisobola kuwa okubeeyi emu n'ono ali wano. Okay. Aha, yambusa ku motoka. Aha, kakati sino tulaka ng'ojagala ku site yo ngene y'ennyanja sebo terina nnyo njawulo na plasta gwe nayogeddeko. Okay. Era ojja kuba kakadde kamu kitundu ng'etuuse ku site yo. twali nnyo njawulo y'amaanyi ekiri awo. Nnyo njawulo y'amaanyi tugende kati omuntu ali Entebbe siyinza kuwa kwemu kitundu era ojja kuba kakadde kamu 7,000. Okay. Kale tugende tutwale ku musenyu omulala, tuyite wano oba tuyite eri? Tuyite wano sebo. Okay. Newoyogera awo. Okay. Ate bakaba nnyo nti tumuseera naye Lwera wa buseere sebo. Ono Lwera abantu ge basinga okwettanira ennyo. Oyo Lwera. Abantu abasinga bakaaba Lwera tumuseera. Sebo ne Lwera gwe bayita wa soft. Lwera soft. Lwera soft. Gwe musinga okwagala nga mukola polisi. Gwe basinga okozesa konisa ezi finishing. Alo ndetewe kabera katalina mpeke. Mwinawo Lwera atali soft. Lwera atali soft yono bola bono yono wempeko. Yesebo yoyo Lwera. Nze njagala kalwera ak'okuzimba ke kano sebo. Ke kukola baako. Ke nkwatamu kati buno obudde ke kano kola bakano. Ewezero okalaba. We tukwata ka soft ne tukwata n'akempeke. Aka soft ndowooza okalaba kanjawulo nnyo. Okay, yeah, kituufu. Okay. Kati Lwera nga bwali soft ne tulinawo soft ne wempeke ennene. Ddi lwe tukozesa soft, ddi lwe tukozesa oli ow'empeke ennene? Soft ono musinga omwetaaga mukuba plasta ne mukola ki soft ono mumwetaaga nnyo mukuba plasta ne mukuba zikonisi. Omusinga omumwekozeseza kyentegera obutuufu. Kati ate oli ow'empeke ye musinga omwagala nnyo. Nze njagala kuba ka plasta ne kakwata nnyo nga mulimu sementi mungi kali. Kati ate nze njagala kubaho ka plasta katono era kano kalwera kabikola sebo. Ke kasinga obbikola. Kati olwo bwe tuyingira mu mmotoka. Tuyingira mu mmotoka esanji zino Lwera ali yatabukamuuko. Era saagala kirekayo ekyo nakyo babeereyo abantu nga bakimanyi. Lwera Katonga waayita waali wabomokamuuko ebisale ne bigenda nga byeyongeza. Kati tugenda ka erefu ngaako olaba wakakatono ako nga katuuse ku sayiti muno omwaffe muno Kasasa Bulenga Bbira Nankuwadde 21. Yesebo kakatuuse ku sayiti yo Lwera sebo. nga wabbeeyi bwe busere abawala dindako. Kati kyanjawulo ki ekiri wakati wa Lwera ne guli, kuba kati guli naddala akapeeka gwe twasooseeko watugambye ka 12,000 wagambye 14. Good. Kati 14 olaba nti ate kati Lwera ye 20 meka 21. Kati tolaba nga enjawulo ya almost emirundi 2 ey'akapeeka. Lwera kalina kyatakola. Nze njagala kubisa pulasita, nze njagala kubisa kino, Lwera njagala muteeka, njagala kukozesa polisi ebitali mu pulasita. Kiba kitegeeza Lwera avumirira wonna. Wonna kasitoba ne seminti wo anywa nnyo seminti abazimbi bakimanyi naye ate n'obugumu mugumu. Singa tayiro kitemanga ati mecha plastic bwe biba bimaze okukala biba bigumu nnyo.
Kati emotoka endala akati otudda ku forward muno omwaffe muno nga tugenda muno omwaffe ebbira kasasa nankuwadde tuloba wa emitwalo 34 forward muli owulira oba toseddeemu mulimba sisedde kubanza kyemba nkuguza nkimanyi kati tulinawo bino ebintu bya system omanye ebintu bya sente byafuuka bizibu oli tugeze kale katugamba atwala forward 3 toba tobaako kyojjamu forward 3 oba forward 3 aba talina kyamaanyi kyaguze nagula wilibala abakasitoma ate tubadde twerabiddwa bagamba ku kintu kya wilibala sebe no wilibala etula mutwalo wilibala emu eyalwera tugeze ayina akantu ayina awantu awabomoka kyokka omusenyu gwagwawo ewaka ate aleese omukozi agamba ojja tuufuneyo wilibala nga 2 wilibala emu wajja wano oba ogimuguza ku mutwalo ate ogwekapeka gye twavudde eri kakaaga mwe tebibasala ne wilibala muzitunda mbona disa leka kuzesanza ali mu kamera kale ebitiyolo kolonga ekiragenda kwameka 5 kale kati forward otugambye 34 lwera kati lwera ono wetuba tumugamba mu moto tetumwawulamu nti oba ow'empeke ennene tumukuwera ku ssente bwezi toba byonna bbeeyi emu bbeeyi eba y'emu kati netuvaawo netugenda ku musenyu gwa sinotulaka ssebo kati omusenyu gwa sinotulaka ate gwe unene gwo gwa bbeeyi wagala ku site oli muno omwaffe muno mwentera okuyiwa mwentegera obulungi buno ndi wano kasasa ndi buloba 2 2 ssebo sinotulaka ssebo omusenyu nga gwa bbeeyi bibaati kawe nsera akulambika forward bibaati ne box olwo kimubira forward bita forward bibaati ye forward yafude bazimba obuzimbi aliwo forward box ejjango obedde nzimbe kakati forward bibaati muno omwaffe muno tujire emitwalo 6 omwaffe muneno omwamma oba otegeeza bitundu ki bulenga bira nakabugo zumbwe twala tugende eyo tulobawa mitwalo 6 yesebo kati bwe tusukka wano ne tugenda nateete 65 yesebo netuvaawo netugenda Gayaza oli nga Gayaza Ntebe Ntebe wala transport aba yeyongeramuko ensonga y'emmotoka ate n'ebintu byajjamu olina osasula oluguudo kati ng'oligezaako kuŋŋamba nti oli gy'akoma okubeera ewala ne paaka y'omusenyu ka price gye keeyongerwamu kale kati tugende ku musenyu omulala kuba ebika by'omusenyu ndaba okyayina bingi tugende ku kika ekirala entuumu ndaba nnene oyagala omusenyu yenna kasitoma kasojja oyagala gwosongako kitakiinyenze tugende kali temuyinaako ttabu ozene ingini atagusiimye nti obwo tugende kuguli nga tugenda oyina kulasitaalyawo kiba kitegeeza ono plasa gw'oli otulaga bbeeyi y'emu ne gwe twasooseeko
Kakati lumu naliko ku site abasajja ne baŋŋamba bw'oba oleeta plasita toleeta plasita alimu bimeremere alimu bisooto alimu bibumbabumba omwawulira wa era wano ojja n'oŋŋamba nti plasita w'okugenda roadi nze ne nkubuuza oyagala oye tumukima bukimu wano sibaawo naye wano sibaawo naye kuba bamugula mpola atambula mpola mpola oyo alimu eki alimu emmere alimu ebibumbabumba oyo aba wakugenda roadi naye walayisi si waffe ensonga atambula mpola ensonga ki temumwinaawo atambula mpola mpola tetutamuleeta okay ate guli musanyu kigwenda eri twasooseeko era nayo nyanja naye sooka otulage ku nyanja eya yero zigizigi kuba adde otugambye buli eri sigwa yero kimala ate nze nabadde ndabye ng'ogwa yero ennyanja eya yero tujja kigendako eri waggulu awo okay wano yawo eno site